Ugandan lifestyle. Amanya nze segaba muri shit. Sali yalinze Christmas ye natajiraba. Mm. Yebuzo bali raji twala. Kuja kumuwa mwaka. Aizo butabao. Eh? Atero genda kewabu. Bwa bwa mchalo nye wala. Mm, wa masaka mchida. Be bana baso mukaruira. Mm. Na yasi gaburuja akafana ya bantu basima. Yaha. Mm. Kati ya bantu bagambe. Mm. Najja wanonga ne mukiro ndoza nga chenda. Mm, ndabo saze. Mm. Mm. Bajumbire dagala we. Dagala we didi. Ba kubanda bila daro saze. Mm. Kubaka tinza kulaba ko iri mu kamera inzo botabigataga. Ozuminga mwao. Okwata kwa mu video no zooming am. Mm. Ne musajja ndabira dalasaze. Okay. Mm. Naye diri muko kabei kwa wapo. Ewarono muchare yankubirako. Mm. Naga kayanja waliwe dagala limu ayogera ke risalo mubiri. Mm. Eh. Okay. Ne muga mukuru ngenda kumukutusako. Mm. Eh. Ali mu Middle East ali. Nti gwe monyine re namba nenge muwa. Ngamba we yakubira ali mu Middle East. Awawa no. Eh, wawa no Uganda. Manyi muri mu abakabakabe nyuba nabo. Mm. Aga manonga na jokula yaka. Abia ebio kukaba bela na mbili go. Nanga atumbo tu. Omuntu omulabira ddala. Asusse ku kilo abantu ababulijo zibakiriza. Kuba kimayi na omuntu wajano nga ina 12 tomukiriza. Atuko makonko nsango motano. Mugejo guko mawano. Eh. Kuba kama nanga na mugezi. Okusala. Akakunda kali nsuke wabwe. Ii ababoge jao kulya kunako enkuru. Koma wano ogejaji. WhatsApp number ya village. WhatsApp number twagala okubetondera nti bagenda bazijja ko ziri enkadde. Ne twafunye yete simbi kamu. 078-51-83-050. Gwali ebwero obutufuna butereevu. Nenga kya makulu nnyo. We gamba bugami next of kin watukubire ku 075-798-6069. Mm. Atutotolero buzibu otukwatagane naye tukuyamba ove mbuzibu. Kale, kati kakati. Mm. Tubuliddwa ansi ntufu. Mm. Ku mchala ashakama. Mm. Oyo mumanyi gwa mutwala. Mm. Ali ku deportation center ali mu mbera ki. So bana Uganda bonna bebuza ashakama. Mm. Banango mchalo ono ali ku deportation center. Waliwo abana abajja babeera ku deportation center nga boogera nange. Mm. Waliwo abantu abali ku deportation centers. Mm. Nga akimanyi process jayina okuyitamu okuddeeka. Mm. Naddala omuntu bw'aba yatoloka mu nyumba. Mm. Nga abadde yeeyiza wabweru. Yatoloka? Ii, yatoloka mu nyumba. Mm. Nga abadde yeeyiza wabweru. Mm. Fenna tukimanyi bulungi. Mm. Fenna tukimanyi bulungi nti bw'otoloka mu nyumba, mm, tosobola kugula tiketi n'okola ki? Mm. Nodda waka. Mm. Process yoka joina okuyitamu okudde waka. Mm. Baina kudipotinga. Okay. Atende bisere bisinga. Ebisere bisinga bwe baba kutute ku deportation center, mm, wabawo ebintu ebino okusolovingibwa bitya bodduka mu nyumba ebisere bisinga boss wa ino okulipotinga. Mm. Guba musango emabega kawo twaguba somesako. Mm. Basobola okusiba emyaka giwerera ddala nga bakusibira mweyensi mweyensi. Mm. Olwokutoloka njagala okubajjukiza omanyama na Uganda tebagala kuwuliriza mazima gagaliwa. Omuwalabu akuteekamu okuva ku passport gogende ebweru. Mm. Lwaki okutoloka mu nyumba ye gubeera omusango. Mm. Okitegeera waliwo abana Uganda kati twogera kwa isha kama yatoloka abamu tebaagala biwuliriza olwokuba nti Calvin onenya otya omuntu olw'okutoloka. Mm. Omuwalabu okujja wano Uganda ogende Saudi Arabia akuteekamu okuva ku passport kankikubuulire kati imagine gwali mu mbeera eyo ojjo mukoze kan Canada oba omujegana gwe boso olugwandaba. Mm. Omutaddemu kuva ku passport, omutaddemu transport, omutaddemu visa. Mm. Omutaddemu air ticket naba abamukuleetedde obokyezaayo okitegedde bulungi kati ye omukozi aba ateeka mochi omukozi ogenda okola ku wa maid oyina kuteeka mitwalo 5 gibajja medical. Alega na joji genda kubwe. Era njagala nnyo bwe tuba fair. Mm. Mwe naba ndiye yon complaining era video eno mujja kujiraba. Mm. Otubulire wateeka mu mekokola nga made Saudi. Bobo suke mitwalo 10. Abamu passport bazye kolera. Yes, bobo wajye kolera wadde wajye kolera kati kino nchikubulira. Mm. Bosi wo baji musasuza. Mm. Tori yo wamanga wagende Saudi nga company yakolera ne passport. Jali. Tali yo
jebali bwemba muri feyan nga ngera temutya kuwa bujulizi je muri obo oli bubyo oli bulunji obo oli bulunji gwa manyi na ye ekituufu okimanyi nti bakuteeka mu buli kimu kyonna ne transport yakuja ku company okutuuka ku kisala bamukuteeka mu kati njagala okubuulira nga mazo kikutangaza ekyo lwaki bannayuganda tebaagala mazima lwaki batukonda emingo omuntu nti okutoloka kibi gweyagala olw'okuba munayuganda gwatolose oyagala kibeere kirungi nkujjukiza nti omuwalabu akuteekamu okuva ku passport ne bw'oba gwe yagyeteeramu essente kampani yakutwala ebweru baagisasula passport yo bino bya bizinensi mbiwakola ki ogutali musango kuba gy'okolera osasulwa kati omuwalabu amaze okuteekamu ssente ezo nkusomedde okuva ku passport balina ne ze basasula gavumenti embase bazisasula eza monitoringi okitegedde kuba teriiyo job order gye baapruvinga ku embase ng'omuwalabu tataddeeko ssente nti bano ne bano bagenda kukola mulimu bwegeti embase nayo ne bagyokyayo okitegedde bulungi kati omuwalabu n'asasula ebyo byonna akusasulira gwe n'otuuka mu nnyumba ye n'okolamu emyezi ebiri n'opoloka njagala babe nga bakikoze gwe ng'okutta omuntu n'omuteekamu ssente n'omujja yonna gy'omujje outside Uganda n'atuuka mu makaago n'akolamu emyezi ebiri n'adduka okitegedde bulungi si nakindi nga tetunuulidde oba gwe musobya oba ye musobya kale tutunuulire ekyokudduka n'agenda kuba ne bw'aba ye musobya oba gwe musobya ofiisi weeri oba poliisi okusolovinga ebizibu bye muba mufunye naye oli n'adduka n'agenda n'ajoyininga ebikoosi wabweru okiwulira bulungi gwe owulira otya nga tetunnabeera nti abawalabu tetubawolereza kale bo tebalina kuwolerezebwa naye gwe owulira otya era kiba kibi okitegeera tolaba nti kittira ne bizinensi omuntu omulala kati so Aisha Kama wadde mukwano gwange Aisha Kama wadde mukwano gwange ne wanu njagala obbagamba ali mu kibi tetusobola kukipureyizinga nti olw'okuba baamukutte fenna tuddeawo tufuuke baalumbuye tusimpasayizinge naye nga tukimanyi abadde mu ki ate lumbuye abiyingirira mu bwa anti yavaayo n'agamba bannayuganda nti mugende ku embasa ya Uganda mugituukeko awo ng'omunnayuganda baamusibye lumbuye tewagira gavumenti na sisitimu zaayo lwaki teyabatuma emagere wa Bobi Wine gimugambe mukama waffe nti omwana waffe abadde atukubira ekikopo ku midiya baamukutte ogenda kwevumya abantu nze sifuddeeyo naye nga kyembagamba mazima kyembagambaoliabiyingirira mu wa wabanga ya direct ng'abantu teryali ddembe li ati nkubuulira lumbuye ate agamba gavumenti nfu ate lwaki obatuma ku embasi teriiyo munnayuganda asobola genda ku deportation center mu nsi yonna okuleka embassy ya web authority ate naye ina protocol zeyitamu okuyingira mu deportation center lumbuye yakolaki lumbuye sina tabu naye nenze saagala nnyo muntu abuzaabuza bantu mayinza enjogera alaali ate munankola ki andi wano mujje munkube okitegedde so njagala nnyo okulambulirira ensonga eno bannayuganda baba bafuna omukisa ne bagenda okukola babeere ambo bwoba wava wano ng'ogenza okukola ebweru ng'okima engenda efunya 90,000 gibale bulungi era obeere mukakkamu ate ekirala tetubala 90,000 gyokka kuba ku 90,000 oba 9 olwo lwe bakusasula omuwalabu ayongerako emmere gyakuliisa omuwalabu ayongerako amazzi g'onaaba omuwalabu ayongerako sabbuuni omuwalabu ayongerako amasannyalaze ate era ayongerako ne waagenda okukusuza njagala byonna obigatte gatto mbuuliro okyali mu 9 Aisha Kama yeka yali ku deportation center lwaki abantu gwe beetise adi kyenkubulira deportation center buli lunaku ebeerako abannayuganda ab'enjawulo ate ne Aisha Kama baagenda omukwata ng'akimanyi nti era balina omukwata bamutwale ku deportation center de wano teriiyo mu bbanga gy'ajja kuyita ye si wanjawulo era alina kuyita ku deportation center nayogeddeko n'omukulu omu ku embassy ne mugamba atuukeyo yes era mba nina obiyingiramu ne wanu tulina okwedicatinga abantu nti waliwo systems n'amateeka gwe bw'ogenda e Saudi oba ewantu wonna olw'okuba ofuuse bulooga olw'okuba ofuuse munnamawulire ku TikTok ofunye following ekyo tekikutuusa kuba nti oli kadaama abantu bano bwe bagenda ebweru
Bwagende Saudi natandika okubloginga. Natandika okubeera nti alabisa omuwalabu. Nebatandika okwogera bino nabiri. Achuka naloza nti yesi kadama. Era nebagala n'okudduka mu kiri kye balimu. Nebeera bira nti bamenya mateeka. Okitegeera? Kappa bwegejja ennyo tefuuka mbwa. Osigala oliki? Ekyo. Okiwulira bulungi. So twegendereze nnyo bwe tuba tukole ebintu bino. Ate tumanye waliwo protocols ne process mu buli kimu. Kati omuntu okubeera tikitooka musango. Andi nkubuulira kibamezeza amalala bala ne bava ne kumala mwana ogw'abatwala. Olya abeera tikitooka ku bwakadaama ne yefuula munnamule n'ava ne ku bwakadaama olwo ne boss we n'aba nga takyamuwulira. Ata ina following nene ku TikTok obamaliriza batolose. Asha kama ade akamala yo bangaki. Asha kama ebanga lya badde yakamala yo nti sagala nnyo kulyogera kuba ali wa abantu abajokola ki. Obikotinga sagala nnyo ko abajja ganti oyabye byama bya abantu bo. Oshitegede bulungi. Sagala nnyo kola ki? Kubyabya. Sagala nnyo kubyabya. Ato badde oliyogera nga tuli mukama. Ati ulira ne banga li yatoloka sagala nnyo kola ki? Ebyo bibye neche njagala okugamba bana Uganda nti omuntu bwaba atolose mu nyumba ina kuita ku deportation center mukulu lumbuye asha kama bwaba yatoloka tasobola kuita ku airport direct ne bwobeera n'ebintu byo passport na buli kimu oina kuita mikono ja government ne teacher siye yekaye yayogedde yes namu abogera koze balabanga HPA yasose ku deportation center omanya abantu bafa bali ku deportation center kati baina na misango banji ona ina n'emisango bachi mayi yatoloka. So abakakane mwana jakudawa. Kwa chile tutunulile mbele ya mutolosa. Mbele achi ya mutolosa. Ati katikwanu. Ati katika nkubuli lechino. Kwebogama mbele achi ya mutolosa. Okutoloka is a planned mission. Okutoloka kukoli na wabwele. Cause omuntu yandi tolose na agenda ku polisi. Omuntu yandi tolose na agenda ku embassy. Omuntu yandi tolose na agenda ku office ye. Si kole na wabwele. Abantu bana batolose kolera wabweru. Iwawawe bibasomoza. Neru achite badukira jeba bisorovingira. Na atene baduka kolera wabweru. Gwetola abantu baba amune echilala. Chitufu. Ushitegede. Kuba singa buli muntu ayinobuzibu. Solution yandi bade toloka. Bandi bade yaba ayinobuzibu. Ne wana abatolose bonna okukolera wabweru. Oli bw'agamba nti nali mbonyabonyezebwa. Bichi bichi. Na atoloka n'omuwulira ng'akoledde wabweru omwaka mulamba. Ushitegede. Abamu bateka mune sente. Nateka mu sente milioni mekabu wa mama chiyumba bali ya bagmi uki ya matame Saudi. Na mutolosa. Matama kukagi gamioka. Bami use bali yeyo bageza manaku na kugali yeyo. Gadira bana kubaja mbiyumba kubateka mbu wa malaya. Ateba mara koku banga bafu nye vizimu. Kalibe baizo kubanga ya bali mamu siku de. Yes, baba siku na yate tebasobola kubayama. Boba kola cha kubajja mu sente. Oli yala izinga leti nti ekiyumba kisingo kutoroka. Hey. Yes. Atenga bwe bonna bonna karuwa. Omuntu agamba nti akwata ku sente ngejja wano kunsawo ye. Embu yatoloka. Ngolona kwa izana. Ate nze nkubulira. Nze nkubulira. Abantu bonna abagamba nti okutoloka kusinga ekiyumba. Tebanna toloka. Batoleke. Gwe toloko kakase. Atoba waddeyo. Ati nkubulira ofune difference. Oli mu nyumba oba kusasula lwenda. Nayo ina byotabala. Otokimaina koti n'olugoye lw'oyamba tebalukugulidde. Tachusa chusa ngoye zanja. Yes, wadde bakuleetedde bisatu. Wadde bakuleetedde rumu. Naye aluguze ku sente ze. Amazzi g'onaaba, mmere gy'olya, w'osula. Ne waba wabi watya naye oina w'osula. Kati. Ate naddala gw'aina ka SC. Kati oina masanyalaze mwana tu sabuni bamuleta ne chizigo bakuwa. Kati president bode bweru bino byonno byegulira president njagala obulira abantu mbera kye inzo kubera mu kiyumba ne waliriza omuntu okutoloka ngambo tufu simu chama ati katika nkubulira kino embera nyinge zibera wezi waliriza abantu okutoloka ne bwotoloko dawa okitegedde bwotoloko dawa oina office kuvunanyizibwako oina ne police. Okitegedde? Abantu abatelose nga jenda ntufu bayina ebizibu. Kubanga buli lwotoloka notadda mikono mitufu gyoina kugenda mu bomenye mateeka. Embeera zitoloseza abantu ne zibasenzesenza okuva mu mayumba ge bakoleramu. Abamu kuba butamatira musaala gwe bafuna. Yavana Uganda ngakimanya jafuna ruenda naye bwatuuka eri n'atandika okuzibu. Anti wazisindike Uganda.
atusa nsambu mweta anu. Chimuruma. Kati kankubuli lechino. Kankubuli lechino. Bwobeera wane Uganda nga bakuwe sende ntono wokora. Otolo kabutolo sinota ya mchibuga. Onywera na katona ako. Kubanga wajoma nyiti kachi. Katono. Katono. Nobeera mateka.